Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Batata, bakojja, balamu bange, ababa, basenga b'abaana, omwami wange ono azi mu linnya lya Nabukeera Anne. Ono ye bbaffe mu linnya lya Nabukeera Anne. Omwana omulenzi ono gwe tusaba okuzaalibwa wano mu nnyumba eno olwaleero bakadde bange alina amannya nga ye Mulangira Tebandeke Geoffrey. Taata yali amuzaala ye mugenzi Ssekimwanyi Godfrey. Oyo ono taata yagalamizibwa eyo Kalangaalo ku Kyaggwe. Olwakuba tingambye Mulangira ava mu Kabaka Kiggala. Omukwano gw'omungi tompimira mbeera nno nga ndindalinda simanyi kyolowooza ng'olutakuta. Mami yatwalibwa mu nnyumba era bw'atyo n'awaayo ebyamusabiddwa ng'era ekisikira ddala obukulu bwe mutwalo yawaddeyo Bayibuli bwe batyo ne babawa ekimere. Abandikale banisobwale lwakagoba kakokale baby nga nsondasonda otulo ne tumbula nga nindalinda omulungi okobe wano omutima nga gubundabunda mbeera nkumisinga olusinga Mami gyebaleko kale nnyabo kiri kitya kiryoke tusanulira muwala wo Black Beauty kyakoledde Ekitiibwa ky'amaanyi. kati ndowooza Mukama okuba nga amutuusiza bulungi. soka gwe mami omwe kahaaga bannange Naye kumira ebizibu bibaamu si museetwe. ebizibu bwe bijja bikolenga atya Ebizibu omira bimire kubanga ate bw'oyogera ate biba bifuse walaala naye wekijja osooka n'okimira kumale kwateko omuwa omukisa ogwo musabire mwana wange nkusabira essaala eno nga njagala ogende mu bufumbo obeere bulungi era omusajja omukwate bulungi embeera zonna ozimanyi kuba okuze nange buli kimu okikola ki okiraba kyensinga okukuutira yagala nnyo yaniriza nnyo abantu okiwulidde kuba kati nange ondaba nti mukwaniriza abantu bwe nti embeera bwe ntambulidde munaye guma ojja kumalako nange namalako alo ate okyaliwo ate nkyali konge yakukubo akwekonako mami muddemu bannange maama natwala mpisa zo era buli kimu kyendi ndaba nakikopa ku ggwe era nkyegombesa era maama bannaye nkwagala nnyo abagenyi mbalabirira abalamu mbafaako wabula bazi bangi simanyi kyekiraga nti omulimu ngukola kale nebaza abantu abangi ennyo abasobodde okutubeererawo kubanga omukolo gunyuma abantu. Nebaza maama wange, nebaza baganda bange bonna abasobodde okumbeererawo ku mukolo guno. kakati mbadde njogera n'omugole balina abaana babwe wano simanyi mmwe abaakoze obwobusawo mwadde abasawo nedda kakati ani mukulu ne mukulu nawe yegwe mukulu How are you? I'm fine. Where is your mommy? She's right there. How are you feeling on your Mother's Day? I'm feeling very happy to the extent that I live and cry. Mommy, don't cry. What's your name? My name is Nabaterga Christine Sheila. But you know you talk like mommy. Mommy and Daddy of Anandani. I really don't know. Which class are you in? Primary 7. Mwana goli candidate ogenda funa bomeka. Bona. Ochitege kale baya kagambo kogamba mommy ne daddy today. Mommy and Daddy
I wish you to have a happy family with us. I wish you not even a single quarrel should happen. I just wish you peace. Everything you do, let it be in God's hands. Thank you. Okay. Yo candidate again of Novana. Jango Mukwano. Now we only mu class team Mukwano. Primary 1. Primary 1, eh? Kale kakati mami ne daddy singa kwa. Primary 1, primary 2. Primary 2. Primary 2. Mami and daddy, who is your friend? All of them. All of them, eh? Okay, who do you like more? 2 of them. 2 of them. Okay, any message for mommy and daddy? Kale bagambe mami ne daddy chagala bagamba. Njagala mami ne daddy babere mu nyumba yawe bulungi nga tebayomba. That is very good. Kale mkwano ticha kigosinga okwagala kusomera. Madam Justin. Ate ticha kigosinga obutayagala. Tewali. Kale dia katide mu kidala nkwagala nyo tova ko Delta TV tukole. Abaladye. Ngalo ze wange no. Fuluma security yabadde tight. Black Beauty Annette Nabukera yafulumye mu colors ennungi ze yalonze n'alyoka n'akyakala. Ha! Nyumira. Omwami okumanya nga kyamuyitiriddeko ng'alaba mukyala we ng'afuluma n'asalawo n'amufuuwa essente era nga n'oluvannyuma lwa basisita be okumuwa ekimuli omwami yagenze n'amukimako mangu.
Mulangira. Asalisoka nkwano. Ate nkwano. Ano ndiomu tetuli bangi nsiibye bulungi. Nsiibye bulungi. Ye mukwano. Ankola jijo mukwano. Kale ba omanyi ffe ekituyambye ffe emisana situlaba naye singa tubali tulaba emisana. Abasajja balimba, abasajja bakuusa, bulungi bwolina kimanyi bajja kusumbuwa nnyo, ayogera bulungi bw'abatama kufuna ebajja gy'olibadde musikyalo. Mwannyinaze Omulangira Geoffrey Tebandeke antumye nnyo okulaba n'aŋŋamba nkugambe nti omusiba ku mutwe nga nviiri. N'akugamba nti akuwadde seefu eno kyonna kyonna ky'okola ky'ogenda okukola oba okwogera omala nga kiseetinga era ntumye nnyo. Okuva n'olwaleero erya mukyala tuli kuggyeeko kati tukutumye mukuuma ebbanga lyonna era mwanyinaze Geoffrey antumye n'aŋŋamba nkuleetereka apo kano buli lwanaavanga okukola akimanyi okaagala nnyo mu mutima ko n'ebirowoozo byo kanatukusizangako olyeko. Abange ngalo mukono ku mukono batulaba musanyu mukisanga giri mu nnyindo egambye ebyala kulisesa yamazeyo nekkiriza abudusedi kirakali mufuse wabula susani yakutana wenjawulo yakwenkanya maliyo yeyosalami yesu abawasinga bemanyi nti gabeyi kabugenda miswayitaniza kanga ekiyinza nsonyiwe mwe matike byasabiri tegekazamu malla ngaetetezaabu obusunga bweligotira wamali kirojera kagoto wadde oliyingisibula nibikoa Music tonyumira nawe mwamba music wapani muyimba walavu okunyenyesa ekiwato ababandi mwe mukyakaze ebiwato katongo kamufetuyingiza amazina namye babandi mwe mukyakaze ebiwato katongo kamufetuyingiza amazina abawagira music mutu wobulweyo Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.